Yibanange. Yibanange. Buli muti gupimibwa ku bibala byagwo era buli muntu agenda kupimibwa ku bikolwa bye. Ennyimba eziyimbibwa zikakasa kiki ekiri ku mutima gw'oyo ayimba. Buyimba ennyimba entuufu omwoyo omutukuvu abukala mu ndayo. So ng'ate bw'oyimba ennyimba embi omwoyo omutukuvu agobebwa mu ggwe. Omulabe ne yeefugawo. Fuba okulaba nga oyimba ennyimba entuufu obeere nga togoba mwoyo mutukuvu asobole okutuula mu ggwe. Eno ye programu y'enganzi Yimba Nange. Weekuumireko tutambule ffenna olunaku olwaleero wano ku 3 ABN TV nange Elizabeth Ndagire. Yimba Nange. Nkwebaza okubeera nga owaddeyo akadde n'otwegattako ku programu Yimba Nange olunaku olwaleero era nga ke kadde mbeere nga nkwanjulira omugenyi waffe. Olunaku olwaleero tulina abavubuka era abasomi okuva Kampala International University, Seventh Adventist Association, Western Campus era nga beba The Mighty KISDA. Tubanirizako ku programu Yimba Nange. Amina. Weewaawo tugenda kubeera nga twongera okumanya ebyafaayo ebya kwaya eno abatukyalidde olunaku olwaleero. Ssebo, tubuulire ebyafaayo bya The Mighty KISDA. Sookedde tweyanzizza nnyo okufuna omukisa guno ogwakukyazibwako ku mpewo zino era nga twesiimye nnyo, twesiimidde ddala. Amen. Abavubuka bano balungi nnyo era basinza ba Mukama Katonda. Basomi era ng'eno kwaya evudde wala ddala. Ekwaya eno etandika mu mwaka nga 2006 mu biseera ebyo sina joining a campus. Naye mu biseera ebyo nga association yakatandika. Yali yakatandika bali baana batono nnyo nga si eno namba gy'olaba wano. Bali batono era nga webaweebwa omukisa okuwaayo special item bayitibwa naye ng'ate bonna batambula ne bagenda ku stage naye bamala okuyimba bo bennyini ne beekubira amiina. Etandika yeeyongera okubanga egejja mpolampola ng'omulimu gw'enjiri gukolyebwa kubanga abaana bano babuulizi ba njiri era nga batambula mu mikwano gyabwe ne babuulira ekigambo ne bagendako mu bitundu ebirala ne babuulira ekigambo era nga babuulira ekigambo abantu bonna ababeireeyo beebuuza bano bavaawa. Abo abavubuka abalala abagala joining a campus ne batandika okwagala okugenda ku KIU Western Campus. Era nga n'omulimu ogwo ogw'enjiri ogwakolebwanga gwaleetanga bangi banyumirwanga nnyo okuyimba. Era yo baatuukanga ne bayingira kwaya namba neekula namba neyeeyongera. Era tuli bangi ddala lwakuba nti abamu bamaliriza ne bagenda ate abalala ne bajja ne bayingira. Naye mu bufunze kwaya eno bwetyo bwetambula abalala badda bagenda abalala ne bayingira abalala ne bagenda bwekityo bwekibeera. Netulaba nti tugezaako okukipinga nnamba eno kubanga eyongera okukula ng'ate tweddirira kubuulira njiri na kubanga twagala kye tukola eky'okuyimba. Oye mugenyi waffe gwe tuli naye olunaku olwaleero ku programu Yimba Nange era nga tugenda kubeera nga tutendereza Mukama wamu olunaku olwaleero. Weekuumireko tovaako. Gurumiza omutonzi wo kubanga
gwe mulimu gwo. Sinza Mukama. Sinza Mukama. Sayo kuyiraho, tusabe Ruhanga tuhamani. Amani.
Rita, chicho singo kwa gala kuluyimba Hanania. Oluyimba lwa Hanania, lunyumira nnyo. Siri mutolo naye ebimu ebigambo mba mbiwulira. So kati, ekisingira ddala makulu kye ndaba mu luyimba lwa Hanania. We bajjayo Hanania mwennyini engeri gye yayisaamu nga Katonda amulagiridde. Akole kyamugambye ate n'akolamu ekirala. Tulaba engeri Katonda gye yamubonyabonyamu. So naffe Abakristaayo abaleero. Katonda akugamba ekintu oba kale n'oloota kuba nkimanyi nti tekyasoboka okubeerawo. Nolote ekintu oba n'okisoma mu Bayibuli si kituufu. Tutegeeze nti tithe waali, Omukristaayo alina okuwa tithe, okisomye omumanyi naye ate gwe n'osalawo otolekaako ekikumi ng'olina mutwalo nti ye tithe. So ekyo kituyigiriza ng'Abakristaayo nti okweyisa nga Katonda w'alagira kirungi era kye kimu ku bigenda okututuusa mu Bwakabaka obutaggwaawo. Kiseza tubeere beesigwa. Amiina. Amiina. Nkwebaza okwekuumira ku programu Yimba Nange. Tukyagenda mu maaso n'okumanya ku nnyimba kwayo eno. Zeyimba ani yaziyiya era yava ku ki? Nkwanirizaako ssebo ku programu Yimba Nange nate. Nange nsanyusa okunkyazaako ku programu eno Yimba Nange. Kankusabe weyanjulira omulabi waffe akutegeere. Kubalabi baffe abatulaba n'abagenda okuwuliriza amannya gange bampita Kaluhanga Geoffrey. Ndi musajja mutoro ate ndi musawo. Amina. Ate ndi muyimbi. Amina, mukama yebazibwe. Mwina Kampala International University Western Campus. Yes. Association yene yaba students, yaba somi. Eyimba oluyimba olugamba tusaba mukama. Oluyimba luno luyina makulu ki? Oluyimba luno okusooka n'okusooka. Lwava wala okuluyiya. Nze zennyini nze kaluyiya. Amina. Ekirowoozo kyava mu nze ne byoka lusaasaana mu bantu abalala. Ssebo, ojja otya okuyiiya oluyimba luno kuba tutegedde nti kati gwe waluyiiya? Kaakati oluyimba luno ngenda odduyiiya mala kwatendinga summons mu Amazing Facts. Waliwo bundi Prophecies of Hope ne batubuulira era ne batukakasiza ddala nti okukomawo kwa Yesu gye kuli. Kati okusinziira ku bye nali nzize ndaba emabega mu bulamu bwange ate nga bano bandaga nti nno nsobola okubeerawo nga sirina ki nga n'ebyo sibirina oba nga mbirina naye ekisingira ddala kwe kulindirira ani Mukama waffe Yesu Kristo. Era ne batuwa olunyiriri. Oluyiiya lwe bankwatako nnyo luli mu John essuula 14 oluyiiya olusooka kutuuka ku lw'omukaaga. Tulabye bino bye yasuubiza bituukiridde nnyo. Kaakati lwaki sikkiriza nti ne kiri kijja tuukirira. Kyenva njiyo oluyimba nti tusaba Mukama atutuuse. Mu maka gaffe gali ge yatusuubiza wa. Weewaawo Mukama waffe Yesu Kristo yatulekera ebisuubizo bingi nnyo naye ekisinga byonna. Nti agenda kukomawo mulungi okwokubiri atutwale ffe naffe tubeere wamu naye. N'olwekyo ebintu bino eby'ensi byansi byonna tubireka kuno byonna butaliimu tubeerenga amaaso gaffe tugatadde ku oyo Yesu Kristo Mukama waffe. Tukyali ffenna ku programu Yimba Nange weekuumireko tovaawo. Amen. Yasasula ebanja lyange nze mpone.
nsuubiza mmanyi ddala kituufu newankubadde nga sinnalaba. Eyaliwo alikomawo atwale ddala ddala yasuubiza nze olese nembi. Kye yasuubiza mmanyi ddala kituufu newankubadde nga sinnalaba. Eyaliwo alikomawo atwale ddala ddala yasuubiza nze olese nembi. Program y'enganzi yimba nange wekumireko tutambule fenna olunaku olwaleero. Okubeera omukristaayo si nsonga ya bunafu, songa ate okweyita obweyisi erinnya ery'ekikristaayo nsonga ya bunafu. Kikulu nnyo era kya muwendo okutambulira mu bulamu obw'ekikristaayo. Obudde tulina butono nnyo okwewangulira engule etaggwaawo
n'okubeera mu biwandiiko ebyanjulukufu ebiwandiikiddwa mu ggulu. Ngenda kuba nkuwumuzaamu katono, tuvaawo tukomawo. Yimba nange. Gulumiza omutonzi wo. Kubanga gwe mulimu gwo. Sinza Mukama. Sinza Mukama. Olunaku olwaleero katwogere ku bubaka obwaba malaika abasatu. Njolo tuyiseemu ku bubaka buno engeri gye bukwataganamu n'ekitamiiza ekyokutwa mu kanisa. Neyanzisa nnyo nnyabo. Obubaka bwa malaika abasatu kanisa yaffe eno yaba Advent bwetambuza ndowooza. Era bwe bwalina ekabonero bamalayika abasatu asooka n'owookubiri n'owookusatu. Obubaka n'obwo tubusanga mu kubikkulirwa essula ekkumi n'ennya za kuva ku lwa mukaaga paka nga ku lwekkumi n'essatu. Abamalayika asooka sigenda kusomayo abasomi mujja kwesomerayo naye ngenda kunnyonnyola ebirimu nabe nga gye tubikwataganya n'akabi akali mu kitamiiza eky'obutwa mu kkanisa. Malaika asooka alagira ensi okutya Mukama, okumuwa ekitiibwa n'okumusinza. Oyo eyatonda eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensula ez'amazzi, lwaki bamusinza? N'ensonga n'agiwa kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse. Kakati malaika bwaba yalagira bwatyo, titutye Mukama, tumusinze, tumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera eky'omusango gwe kituuse. Nkuba akafaananyi ng'omuntu agenda mu kkooti bagenda kukusalira musango, ng'omulamuzi agenda kukakutema nti gukusinze owanikiwe kalabba oba ogukoze eki ogusinze. Kale ekiseera ekyo kibaamu ebizibu. Ndowooza nti wandibadde olina engeri gye weeyisaamu ng'ekiseera eky'omusango kituuse. Naye kanisa tesobola kutya na kuwa Mukama kitiibwa ng'okusinza kwayo kujjudde eby'omuzizo mu maaso ga Katonda. Awo ekitamiiza eky'obutwa okiyingiriramu. Setaani waayingirizaamu okwonoona n'okusinza okulagiddwa malayika asooka. Yalagira okutya Mukama, okumusinza kubanga ekiseera eky'omusango kituuse. Naye n'addira okusinza n'akwonoona. Ne kubeera tukulimu eby'omuzizo. Anti emidigi gijijibu gye tuzze tuyigako ffenna ndowooza abadde bagoberera tumaze okukitegeera nti emidigido oba rhythms eza rock and roll ezimaamidde kati okusinza kwonna kwafuula okusinza omukolo ogw'ekinyumu n'okwesanyusa entertainment. Okuyimba okwo kujjudde ebirungo ebitamiiza abantu ne babaguka okuzina amazina oluusi agamu ag'ekigwenyufu n'ekikaba. Era ekivaamu kwe kusitula ebikolwa eby'omubiri akati oba ebikolwa eby'ekizikiza. Ekyo kitegeeza nti malayika asooka rock and roll obubaka bwe ababusaagudde. Ekkanisa tesobola kikola. Ate olwo malayika ow'okubiri. Malayika ow'okubiri yagamba nti kigudde. Kigudde. Eki? Babuloni. Ekibuga Babuloni. Ekinene kitono. Kinene. Ebibi byakyo eby'obukaba n'obwenzi byaleetera amawanga gonna ag'oku nsi okwonoona mu ngeri yeemu. Oba abalala bagamba okunywa ku kikompe kye eky'obwenzi bwe. Ekibuga ekyo kyalinga ekinywesezza amawanga gonna omwenge. Kale Katonda kyaliva agabonereza amawanga gonna ageetaba naye ne Babuloni. Kati kanisa mu kiseera kino malayika oyo yalagira obubaka obwo nti ekibuga kikoze eki? Kigudde. Amakulu nti okutabukatabuka mu nsinza ya Katonda
Akati abantu obubaka bwe buliwo bwe bugenda maaso okuyita abantu ba Katonda okubajja mu kibuga Babuloni ekijjudde okutabukatabuka. Naye ekkanisa tesobola kuwona bibi bya Babuloni kubanga ensinza yaayo naye ejjudde ebikolwa by'ebimu ebyekisamize. Ng'ebyo Babuloni ebiwagirwa okuyimba okw'ekigwenyufu ekkanisa kwekozesa. Kakati nilangiri etandi chigude ngati na yo egwiride wamu nachi nacho Babuloni byekola byakisamize. Tulabye nti okusinza kuno kwonna okugenda maaso makanisa bannanga okusinga ebikolwa ebibaku byetukolamu byakisamize. Kati obubaka wa malayika owokubiri awo tebuva kwetagisa abantu bakutegeere nti ne music alina part alina ekitundu kinene kyazanya obubaka obwo bwokubiri. Owokusatu agamba oba alabula ensi nti buli muntu asinze ensolo n'ekifaananyi kyayo oba akkiriza akabonero kaayo ku kyenyi kye oba ku mukono gwe Katonda waakumubonereza. Ekkanisa tekyasobola kuyigiriza bantu bubaka obwo ne babutegeera. Era osanga zimbeerako emikutu mingi gye tubeerako nga gy'Abaadiventi. Olina atandika okubabuulira 6:6 naye nga byakozesa ginnyonnyola tosobola nabitegeera nga kyalinga abikkiriza. Natandika okubabunyonnyola akabonero k'ensolo ke tumanyi akali mubyawandiikibwa naye ng'engeri gy'abinyonnyolamu era y'ensi bw'etyo bw'ekola ki bw'ebinyonnyolamu naye nga si yakulungamizibwa okumwegwa obunabbi olw'okuba abantu batamiivu. Ne bwe baba nnyonnyola ekkanisa tekyasobola kuyigiriza bantu bubaka obwo ne babutegeera olw'embeera ey'ekinyumu ebeera mu makuŋŋaaniro. Ne bw'onnyonnyola otya obunnabbi ndi abantu waliwo akabi akajja tebasobola kutegeera kyekitegeeza okusinza ensolo n'ekifaananyi kyayo kitegeeza ki. Abantu okinnyonnyola nti okusinza ensolo kwe kuno n'ekifaananyi kyayo kye kino naye batamiivu. Bwe bajja okusinza twabiraba ebibaleeta si kutegeera ebyo. Ffenna jenaku be baateekawo ekiseera eky'obunnabbi abantu baddengamu oluggulu bayige obunnabbi bagendayo tebayingirayo mu kkanisa babeera bweru babuulire nga baleese ekwaya eyimba ku midigido egyo gye twogeddeko ojja kulaba nga kkanisa yonna ekubyeko. Naye bino byamalayo ku lwokusatu nti omuntu bw'asinza ensolo n'ekifaananyi kyayo tebabitwalira ibaleese tebayinza kukitegeera nti okuyimba kwe bakozesa kubayingiriza ddala mu mbeera ey'okusinza setaani nga tebamanyi. Kale ekyo kitalo. Kakati nno njagala okuba omulanga nga tumaliriza eky'okuyiga kino kyekitamiiza eky'obutwa. Nagala buli omu afumiitirize bye tuzze tuyigako. Gwe omwana wa Katonda omuyimbi oba alimba obuvunaanyizibwa bwonna okukwatagana n'okuyimba mu kkanisa obanga ddala oyagala Katonda wo leero salawo okwawukana n'ebiddongo bya rock and roll. Tandika okuyimba mu ngeri esanyusa Katonda yeeyo ereetera abantu. Tandika okuyimba mu ngeri esanyusa Katonda yeeyo etaleetera bantu kuzina oluvannyuma lw'okutamiizibwa ebidongo ebiri mu nnyimba z'oyimba. Lwaki osalawo okusigala ng'olina omukwano n'ensi? Tomanyi nti okuba n'omukwano eri ensi bwe bulabe eri Katonda? Yakobo essuula 4:4 genda osomewo ojja kulaba obubaka obwo. Okusalawo kukwo okukkiriza oba okujeema. Ebyandiko bwe bigamba genda mu Yeremiya 5:3 okusalawo kukwo. Kale lwaki olemera mu kuyita ekibi ekirungi nga Isaya bwe yawandiika Isaya 5:20 abantu nga bayita ekibi ekirungi ekirungi nga bakiyita ekibi. Soma ne Yakobo 4:17 osomere Timoseewo 2:4-3 yona ojja kusangayo ensonga ekwata ku ekyo.
Katumusinze Mukama Katonda nga bw'asiima. Twewale okutabiikiriza eby'omuzizo byonna mu nsinza yaffe. Kubanga Katonda teyatuyitira bugwagwa. Wabula yatuyitira butuukirivu. Noolwekyo buli anyooma ekyo aba tanyoomye muntu wabula aba anyoomye Katonda. Abawe mwe mwoyo mutuukirivu bwe. Kale obanga mulya, obanga munywa, obanga mukola ekintu kyonna kyonna, mukolenga bwe mutyo olw'ekitiibwa kya Katonda. Bakolinsa essuula ekyoluweberye essuula 10 olunyiriri olwasatu mu erumu bwe njagadde okubasibira entanda. Abayimbi, kale obanga muyimba, muyimbe olw'ekitiibwa kya Katonda. Kubanga ekyandikibwa kitugambye nti kale obanga mulya, obanga munywa, obanga mukola ki ekintu kyonna kyonna, oba muli ku mbaga, oba muli mu kkanisa, oba otambula mu makaago, oba oli mu makaago, oba oli mu kkubo, laba nti ky'okola kiweesa Katonda ekitiibwa. Tubadde twogera ku kuyimba, laba nti ennyimba z'oyimba ziweesa Katonda ekitiibwa, laba nti ennyimba z'owandiika ziweesa Katonda ekitiibwa, laba nti ennyambala gy'oyambadde ng'oweereza ng'oyimba eweesa Katonda ekitiibwa. Buli kyonna ekikwatagana n'okusinza Katonda tugoberera kumuwa kitiibwa olw'ekitiibwa kyate nekiryoka kikka wakati mu yeekaalu ne mu yeekaalu emibiri gyaffe. Alina amatu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omuti bwe guba gwonooneddwa n'ebibala biba bifu, so ng'ate omuti bwe guba omulungi tegusobola kuzaala bibala bifu, kikafuuwe. Nyimba kizooyimba, nungi oba mbi, wano tukuleetera okusalawo okutuufu. Otambulire mu kkubo ery'obuwanguzi n'okukirawo. Kankuumuzeemu katono, tovaawo. Oh, yeah.
Oluimba, oluimba, olwekulu, na twebaza Yesu. All the mighty things that we shall sing and praise. Alleluia to the King. Let us lift our voices and sing. The Lord is coming soon. Shall sing and praise. Alleluia to the King. Let us lift our voices and we sing. The Lord is coming soon. Fena ku program yimba nange era nga tugenda kubeera tumanya ennyimba eza kwaya eno ey'abasomi abavubuka okuva Kampala International University Western Campus ani yaziyiya yo bajja batya okubeera nga bayimba ennyimba zino kwanirizaako nnyabo mu katundu kaffe kano. Amina. Kankusabe oyongeremu amaanyi ate weyanjule. Sanyise nnyo okubeera ku mpewo za 3ABN era nga ndi omu ku ba student ku Kampala International University Seventh Adventist Association. Erinnya lyange nze Namutebi Dora era nga nsanyise nnyo okubeera ku mpewo za 3ABN nnyimbira mu kwaya eya Kampala International University Seventh Adventist Association KIU Western Campus. Tuyimba ennyimba ez'enjawulo era nga gwe mulimu gwe tukola kubanga tubeera tuwa obubaka eri ensi obw'okubuulira enjiri. Noolwekyo ennyimba zino ekyamazima nungi naye ate tulina omukisa nti muffe ng'abaana abamu ku ffe be bakompoozinga ennyimba zino.
kunyimba ze muyimba muri muyimba exalt ye Lord. So oluyimba luno obubaka ki obuli mu luyimba luno kubanga luli mu lulimi lufuutifuuti. So tubulireko obubaka obulimu obuli mu luyimba olwo then oyoko tubulire engeri gye lwayiyizibwamu. Okay. Oluyimba luno luli mu lulimi lufuutifuuti lugamba exalt ye Lord. Kiba kitegeeza nti Katonda waffe tulina omuwa ekitiibwa era tumusukkulumye. Era nga lugamba nti gwe okozeewo ki okuwa Mukama Katonda ekitiibwa mu byonna bye tukola ddala Katonda tusigala tumuwa ekitiibwa. Nyabo ge amakulu agali mu luyimba. Oluyimba luno mwalurekodinga ddi oba mwatandika ddi oduyimba? Well, abamu ku baana be mulabye mu kuyimba kuno be baana abamu ku bakompozinga ennyimba zino. Ani yayiye oluyimba luno mu ba students abo? Oluyimba luno lwayiyizibwa Sister Bila Lilian, tasobodde kubeera naffe olunaku olwaleero. Naye nga bambi yatuula awo n'afumiitiriza ku bulamu bwe n'alaba nti Katonda asobodde mmuteeka mu kifo ki mu bulamu bwe era amugulumizza atya okusukkuluma ku bulamu obwa bulijjo. Gwali mwaka ki ogwo? Yaluyiya omwaka 2019 nga luggwako. Lilian nga amaze okuyiiya oluyimba luno muzze nga muluyimba, kinyusi ki ekiri mu luyimba luno? Well, ekinyusa ekiri mu luyimba luno kiri nti Katonda wo mu byonna by'okola osobola okumusukkulumyako byonna. Batulaba nti Bayibuli etugamba nti mu ntandikwa oba ku luberebere Katonda, nti buli kimu ne bw'oba ogibikudde olunyiriri olwasookerako lugamba nti ku luberebere ani? Katonda. So Katonda tumukulembeza mu byonna bye tukola. Kaleberako obubaka obwolekera omulabi waffe obukwata ku luyimba luno. Omulabi waffe, oluyimba luno lulimu n'ekisuubizo nti agenda kubeera wamu naffe. Kiba kitegeeza ki? Nti Katonda waffe bwe tuba tumwekutte naye tatulekerera ng'abaana be era asigala abeera wamu naffe. Noolwekyo tumwekwate, Katonda waffe yatusuubiza nti akyali wamu naffe. Amiina. He is a king. Yes, he is a king. I
Musana te wali, juba esirise weche.
kye Yesu atuse Chansonga bimutye kabaka Akomyewo Yesu atuse Kuchitibwe chindi Echa katonda Echa bambalaika Kuchitibwa che kwebaza nnyo gwe yatambude naffe olunaku olwaleero mu program Yimba Nange era nga Mukama tumwebaza kuba atuwadde omukisa okubeera ng'olunaku olwaleero tubadde tusinza nga tutendereza wamu n'abasomi okuva Kampala International University Seventh Day Adventist Association Western Campus. Mukama tumwebaza nnyo olw'obuweereza bwammwe. Mwebale nnyo kwagala buweereza. Amiina. Weewa mu kaseera kano ngenda kubasaba mubeere nga mutuwaayo obubaka oba ng'omulabi waffe mubaayo obubaka obw'enjawulo bwe mumulekera. Omulabi waffe tukwebaza nnyo olw'okulaba program eno Yimba Nange. Era twebaza Mukama olw'ebitone eby'okuyimba n'okumusinza okuyita mu kuyimba. Era twebaza Mukama nti okuyimba tekuliko levo, oba oli student, oba oli mukozi. Fenna fenna Mukama ayagala tumusinze okuyita mu kuyimba. Wow. Ekitiibwa kyonna kiddire Mukama. Amiina. Mm-hmm. Amiina. Yes. Mukama bo omukisa nga muyita mu wiiki eno empya okutuusa nate bwe tunaddamu okusisinkana wiiki ejja mubeere bulungi. Mweraba. Bye bye. Bye.